bakugamba tofuluma kati ate ogenda fuluma kinkugambye buli famire buli famire buli famire basawo balina amayembe balina biki balina amajini balina biki ogenda wabwera owulira ebintu ebitambula ogenda tandikirawo muganda wa naye watyamukulu sityangako ku nsi kuno nawe natiira byawe byanjawulo nnyo byanjawulo olabe ekiriga kirina amatako bwe gati tikirina omukira tikirina omukira walayi tikirina mukira olowooza nkulimba toseka toseka tibirina kirina amabina bwe gati amabina agasingako olubuto eno waggulu abanono musajja gwe nojogezeeko obadde ki ebintu byabwe byanjawulo byanjawulo era wali erisinga era banga singa obadde oyina nti nuwammwe kumbi kale tusaa n'okuwayo embuzi nga mukaaga n'endiga nga meka n'otwala oleeta wadde endiga zirina livansi endiga emodola bumodozi bweti ogamba tetwandijikirize uganda bana abantu bakuna balina emize giri enva kati ate ogamba endigirina muzeyi wange ziri zisigala eyo ate zo bwe zityo bwe zizalibwa si nti nobaki yenkula yaazo yenkula yaazo bwe zityo bwe zikula nga ziri bwe ziti kyemabega kisingako olubuto eno zifuna hipus era buziba zitambula olaba ntino omusajja ayesezaamu akagambaako oba tureso n'okasalamu kobamanannedda eddalo baliziba nga lyenkana weriti kiswa oga kati wano ogenda tandikirawa ate naawe ozimba ekyo ekiswa kyonna kyona okimala ffe twamanyira ku zimba gano sitepu ssatu sitepu bbiri getumanyi nga musajja watunaye bino ebintu sijja bisobola kituufu agenda asima ettaka ng'asangayo kawanga kati bw'asangayo kawanga ng'akajjayo ebbanga litali lyawala wayiseewo ndooza emyezi ng'ebiri kati nga bw'ajjayo akawanga ako ng'akateeka wali mabbali ng'atandika okutabula ettaka lye n'atabula n'atabula jjukira wano eno mu kutabula ettaka ng'alina akengeke akamukolera wano eno emirimu gye kati atabula ettaka atabula ettaka w'amaliriza kawungeeza asawa nga kumi n'emu akwata kawanga ako azunga nako ku munaana awo gayaza roodi abantu ba bonna bonna bamulaba kati ng'azunga n'akawanga kati mbaako ne mukwano gwange bamuyita stuart nga nkubira esimu ng'agamba okimanyi nti emma yafunye akawanga ak'omuntu atambula nako yafuna akawanga kokka tekaaliko magumba mu bitundu birala ye yafunayo akawanga keyafuna ye bweyamala ofuna akawanga teyaddamu kugoberera ebirala jjukira akawanga ako kukalwayo kasobola okumalayo n'emyaka egiwera yaddaana kati ye bwe yakwata akawanga ako stuart nga nkubira esimu nga ngamba kalipira okimanyi ntino emma yafunye akawanga atambula nako konze nimugaa yakajjeewa kuba ye stuart yamanyi ntino nsengula ki kafu nimugaa ye yakajjeewa nti yabadde akuba eyo bulooka yakajjeeyo naye atambula nako mu bantu kati ye bwe yatambulanga nako mu bantu ng'atambula mikwano gye abaga mmwe muli wano mwebanga timwagala tugulira omwenge noono naye yali muntu yali muntu nga mmwe simanya biki ng'ayogera bingi buli kitundu ng'agenda nako kwegamba ye alabira dda nti ni ye waki w'amaanyi afunye akawanga kali ka muntu ye waki w'amaanyi agenda alaga buli omu agenda yeewaana ku buli omu nga bw'akoze eki nga bw'akayina
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esobokera dala. Ensonga zonne zettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyobwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel. Be in the know nga bulijjo tubeerawo ku bantu updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero ndina musajja wange Kalipiro omumpembe abadde ambuzeeko akabanga naye emirimu gyali gyamusitula ne gimutwala paka Ghana paka we yakomyewo wano n'emboozi ne ngambo waayi ja kubeeranga mubateerako abantu bwe bakumbuuza Kalipiro sooka obuze ku bakulaba ku da final channel. Abantu laba ku da final channel amanya Kalipiro man omumpembe the devil hunter original era wogirabira bwoti mukubo ngeyitawo devil hunter don't follow me cause I'm also lost nga omanya yenza girimu don't follow me because I'm also lost Andi jukira amba na wabera mujamu bamanyo gobera gobera ni wamaya kati onakute shortcut. Toja kungo bera kumbe nange nakoze echi. Nayo boy. Mundu alawe motoka ya Kalipiro ejude obuwanga. Nakuzuka twana nsuluka mbala sati za buwanga. Atubye mwali mugwangi. Nebintu ebiriko siza kugoberera nti tutema jamu. Era ngamba ha. Andi gwe mwali mugwangi. Musajja kamulekage nainzo kuba aliko duty. Wali ogoberede ka aliko duty. Bantu tadeka kazito ndeteka ko butala ndeteka koji naye kati tuliawo tulabanga abantu babulijjo era tusigala mu mujamu tetukkiriza kukola fujjo kale Almutawa Enterprises Uganda Limited bagamba nti n'ebintu bya real estate bibakwase basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory namba esimu gyolabawo wansi Haji Yasin Kizza musomi wa dua yakugamba gwe wenna ayagala okubeera nga akusomera ku dua nebizibu eby'enjawulo mukubireko ku nnamba eyo ojja kubanga ddala mu butuufu omanya ebisingawo nakyo ekyetaagisa okuva mu mbeera gy'olimu ate ggwe ayagala ogende Canada tugamba nti omwezi guno omwezi nabagamba gwe guko ogusemba leero gy'ennaku z'omwezi mmeka leero 26 omwezi guno fuba okulaba nga osobola okugoba ku bipapula byo ng'oyogera n'omulongo William ku nnamba eyo after this month akalango kano kajja kuba tekakyakuyamba time eyinza okuba nga temala bulungi naye beeranga otambula ne bannaffe African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse addiction n'ebirala ebiringa ebyo abe ng'osobola okugenda e Canada. Kalipiro, yes sir. Soko otubuulire e Ghana gy'obadde obadde ku mulimu ki sebo kati emirambo isemirambo abafu batandise okulinyisa ennyonyi era kuva dda nali ntambula ng'otambula naye namanya ako wagenda ku DRC ku motoka ningenda Sudani Kenya nze Kenya kati sebo oli Ghana Kalipiro atatolo navanga neyongerayo okusinga kaawo n'okutambula ndi gy'emirimu gy'ennyina okukola mulimu otuuka ng'olaba ndina experience gy'olina kusinziira ku bantu kyebakulabamu omuntu oyinza okuba ng'olina experience ate ekitundu kye balimu nga tebalina omuntu asobola okukola ebyo ebintu se bannayuganda bangi abatambula ne babeera mu nsi ezo ez'enjawulo ababeera abatulaba kati bwe batuwa connection ezo watuuse Ghana natuuka bwe natuuka naye baaba ensisi nyangu
okutambula kuno okulabya wanesi kyangu mulimu ensi ezimu zitegombe kogendamu zeri ensi sigyegombera ddala Ghana abantu bawa buli muntu enyambala zaabwe zanjawulo buli muntu gw'osanga buli lujja lw'oyitamu bonna bonna basawo kati ate wali eyo ekituufu kiri ndisegomba nakubeerayo ekisookera ddala buli woyita olina ebitundu by'otuukamu waliwo bakuteeka mu motoka balina obumotoka bwabwe batambuliramu motoka bwabwe oba babukola mu ngeri ki munda ogiya balina engeri gye baziteekamu naye bw'otuula omwo mu motoka bakugamba nti toyambala jaketi teweebikka atajjukira empewo ebaayo teweebikka nti kuba tuyinza okutuuka wali abasirikale ne babuuza tukujja olinga gwe bakukusa bukukusi agamba bino ebintu sijja bisobola muganda wawe natuuka eninsiraanirayo security yaabo nga sisobola kukuba ssimu nga sisobola kubeera ku neeti nga sisobola kubeera ku whatsapp nga sisobola kubeera ku ki naye ng'oli omwana waliwo omwana gwe twasangayo ye yali atutambulirako gwe twalitambula naye ng'ayina layini yeeri ng'ayina okunteeka ku hotspot naye ng'ayinza okuteekako ogenda kulaba dakiika nga kumi ogenda kulaba nga data aweddeko agamba ate takyayinako data oluzungu lwawe lwanjawulo nnyo sirusobola ebintu banaye kituufu kiri Ghana tewakunyumira tewanyumira tewanyumira n'ekintu kyennyini ekyatwala okugendayo saakikola wali ogenze ekkola kye Ghana nali nyina puroguramu kale nayi nya purojekiti gye njagala okutandikayo eyantwala yali ayagala kutandikayo purojekiti nga nze kennyini alina okuba nga nze ali ku siimu nga kiringa ogamba ndina omuntu okola fino saavisi naga kati kanteeke wano fino saavisi yange ensi eno teriimu gundi eno neeno neeno kandeete galipira okusinziira ku experience gwalina atandika okukola kino so nange nali ngenze nga tugenda tandika okuzimbirangayo amalaalo naye amalaalo gaabo bagazimbanga chaaki chaaki eddaalo balizimba nga lyenkana weriti kiswa oga kati wano ogenda tandikirawa ate naawe ozimba ekyo ekiswa kyonna kyonna okimala ffe twamanyira ku zimbagano sitepu ssatu sitepu bbiri getumanyi nga musajja watunaye bino ebintu sijja bisobola kituufu musajja nagaa kati omanyi kiriwo kasooke ndaba engeri gye nsobola okigatagatamu nagatagatamu awo naye yali ayina mukwano gwe eyamuwa ennamba yange yessimu naate oyo eyantwalayo muna Kenya ate eyamuwa ennamba mukwano gwe muna Uganda eyamuwa connection eyo kati ate omusajja ono omuna Kenya yakolera wano Busia Busia awo ayinawo simanya batunda simanya bijanjaalo biki ebyo babingize baliyita produce kati ebyo bakolamu kati eyantwalamu ebyo ebintu naye muganda wange kuli kwali kubonaabona naye okulya balina embuzi buli famire eyina embuzi eyina ente tebatunda tebakola ki byakulya ate nga mulina okunywa amata ga mbuzi buli lunaku buli kumakya kwokulyakwo nalya amata g'embuzi omanyi woyogera amata g'embuzi ku davaino chanono kuliko abaana banganseka bwe bagamba okunywa amata g'embuzi embuzi zebakamamu amata zifaanana nga zino ezaffe si nga zino zaffe ziri embuzi oziraba zo zaabwe njeru temulimu mbuzi za bulaaka oba zaki za burawuni naye embuzi ziri ziyina amabeere galinga gante bwegati bwegati manene bwegati naye embuzi eziri bazikama bayinza okukamamu embuzi emu bayinza ogikamamu baketi nga zino buno obubaketi buno obubeera nga obugenda mu lita nga ttaano oba musanvu embuzi emu nebagikamamu baketi ng'eyo bweti buli ku makya nga balina okkeera ku makya bakame embuzi ente zibeerawo naye mu kisibo kyabwe ky'ente mulimu ente nga nnya n'ezisigadde zonna mbuzi mbuzi ndiga mbuzi ndiga zonna njeru mulimu nobuno oba muziyita ndogoyi donki zeziriyo zezikola egyo emirimu naye ku makya mukeera kunywa amata balina engeri gye bakolamu gundi amandaazi gaabwe bagakola ga nsonda ziringa dayi dayi omumanyo owamatatu nga bazikola bweza naye nga bubanga bucapati naye nga mandaazi kati gonywerako sawa zigenda okuweera ttaano awo nga basala nkoko nga mulya sawa weziweerera sawa musanvu nawo nga basala nkoko nga mulya akawungeezi awo nga tebalina enva ndala kati akawungeezi awo mba mutuusiza sawa nga kumi n'emu mulya kyeggulu kubanga sawa kumi nabbiri mulina okuba nga mwebase Ghana bwekiri
12 mwino kubanga mwebase kata 12 nga webaka era buba webase tofuluma era omusulo wegukwatira muganda wange toina wakufuka siba buche lwaki basezi bakugamba tofuluma kati ate ogenda fuluma ki nkugambye buli famire buli famire buli famire basawo balina amayembe balina biki balina amajini balina biki ogenda wabwera owulira ebintu ebitambula ogenda tandikirawo muganda wa naye watyamukulu sityangako ku nsi kuno naawe natiira kuba nakulabanga ku vidiyo bone bu status ngulaga oligana mu kyalo neŋŋamba kalipiro kati n'ekyalo gye ndimu amazzi ge banywa olabagana amazzi agakulukuta ku mwala mukoka mukoka kati bo balina we basima ekinnya balina we basima ebinnya byabwe jjukira eri enkuba temalaga tonya kati bamala okusima ekinnya ekyo amazzi gali agakulukuta agava eri ge gajja ne gasibira wano kati ate ne gasigala nga galinga gano ge bakubisa bulooka ne baddamu ne bagaki oba balina engeri gye bagakamulamu oba gakamula batya ge muyina okunywa ate ge bafumbisa ate ago genyini donki egenda n'erinnyamu nezirinnyamu nezisenayo amazzi ne bazitikako ne baleeta ewaka ne mukozesa ago naye natuuka okuvaayo nga sinaabye namalayo wiiki emu n'ennaku ngezi saanaaba sana ba wiki emu n'ennaku ezi lwaki kati onaaba ki mukoka onaaba ki nakulabanga n'abakadde abo kati ogamba ndi ne maama wange kati mukadde oyo mulaba mukadde oyo yantaasa manyi we yantaasiza mukadde nagenda nimbeerawo kumala ennaku nga ssatu munaku ali nnaku nnyaawo kati nnaku nnyeezo neŋŋenda nendwala olubuto endeku zino ozimanyi endeku zibayita ndeku kati endeku ezo ze batematema ne bafumba ne mulya batema endeku ate nemuzirya nemuzirya nga bukyali buto ebiringa ebisujju ebito ze batematema ne mulya oba oyagala oba toyagala olina obbirya kati bwomala okulya kati ate obwana buli obubeera mu munda obukalu bwe muddamu ate ne baddamu ne babuggyako obukutakuta bwe bati ne bagamba ate mulye kati ate balina engeri gye basogolamu omwenge gwabwe nti omwenge gulinga guno omwenge omuganda naye balina engeri gye babisogolamu oba mu biki kati bwe nagenda nembinywa mukadde oyo n'agenda n'ampa omubisi ogw'enjuki omubisi gwabwe nga guli ku oligino n'antabuliramu ebintu ntu nandwa banaye nalwalireyo kumala ennaku nga bbiri nga sizuukuka ate no nange kennyini nga siri comfortable bulungi omanyi lwaki kubanga toyina essimu gy'osobola kuwulizaamu abeewaka tosobola kumanya nti nu kati saawa zino ewaka bali batya oba kati ekampala ngenda kubiraani agenda okunyamba kuki togenda kusimbula ekkubo nti nookomewo ng'oli omuleke kubanga akyamaliriza pulogulaamu ze muganda we navaayo nga nnyiize era kye nasooka okkulabaako nagamba kalippiro ono agenze kuziikuula bafube eyo ekifaananyi kye nasooka okulowooza neŋŋamba abantu abo baba baziika baziika mu bintu baba bakola ekintu obanga ennyonyi obanga emmotoka ebintu ebinene keesi zaabwe kati era awo ogambye nti nno ebijja byabwe byo bibanga abazimba akayumba babanga abazimba kyaki ekijja ekimu oyinza n'okujja n'oyimirira gwe nga ggwe n'osigala ng'oyimiridde naye ngaekijja kikuyiseeko naye ngaekyo kiba kijja tebasima wansi basima wansi ate wansi wagazi waneeno wano obugazi tolaba nti nuffe wano oba tubale nti mu uganda tusima wano fuuti nnya wano oba ku musanvu kati ate bwe baba basima waneeno basima fuuti kumi n'emu ku kumi n'emu ebanga nyumba nambakati ate bwenziika yaabwe oli ye baba bamuziika ye baba bamaze omuziika balina okuteekamu n'ebintu bye byonna byonna babigattamu omwo ne babiteeka omwo ne babiziikira omwo kati ekyo kye bazimba ne bakizimba ng'ekiswa ne kibeera ng'ekiswa muganda babiri ebintu aa medda naye saatambula nnyo nakulaba ali mukyalo saatambula nnyo nali mukyalonga sirina kati mukudda nengenda nenkwata ovidiyo nga tuyita eyo nga tugenda kudda mu tawuni okuva mu tawuni okuva wetwali n'okutuuka mu tawuni otambulira motoka etambulirawo nnaku ezi nsi nene
otambula ku makya n'otuuka kiro n'oddamu n'otravelinga ekiro n'otuuka eringa bukya ku makya naye nga buli woyita waliwo security ey'amaanyi balina okuwaza tolina kufuluma n'ekintu kyonna nali nsobola okufuluma n'ebintu bingi byeneegomba byensobola okulaba nti nno kino nsobola okudda nakyo nakomawo mubulamu bwanga nyina ekicupa kyange ekyomubisi kyokka kyokka bayazani ate nawo buli wootuuka nga bagamba soko onyweko muganda wange natya eryensi bukyambaawo sirina kye ntya naye kirina kitya emmere yaabwe yanjawulo nnyo ku gye tuli eno emmere yanjawulo nabo balina endya yaabwe balyanga olumu balyanga bannakenya ebijanjaalo nga birimu kasooli ne bateekamu ssupu ne muddamu ne muliisa akawunga ate akawunga kaabwe ko kanjawulo si kana kaffe kaabwe ko kanjawulo nnyo kalinga kasooli nga tebamuggyeeko ebikutta bwe katyo kale bwe bityo naye nga bintu biri ati bitegerekeka bwe mutuukira okulya endeku osuubira kiki kye muba muli ekirala nze endeku nalimayo ebintu birala nnyo n'obusigo nga mubulya ate munaye nze nga nzikiriza bukirizi kubanga nkimanyi wendi simanyi oba nadde oba sijja kudda nze buli ekijja nga ndya buli balina ebintu nti bibagenda ne banoganoga ne mugenda ne mulya ng'olabira ddala wano eno waffe eno mu Buganda tosobola kirya n'ogamba k'olye ekintu kye nalabako nti munaye omuyembe gwo nagulabayo naye nga tosobola kulaba nga gumaze okuzaala ndi noba ki nalabanga emiti nga weegiri egy'emiyembe mitono naye abasawo abasawo buli omu musawo buli omu ate balina ebintu bye bambala bwebiti nga bino bifirimu bye tulaba bye bambala bye babeera bye byadda ebyo buli kati omuntu omu ayinza okuba ng'ali awo ng'ayambadde ekintu atudde mwene entebe naye oyinza okuba nga tajjaamu nga yenkananga wano weewati naye nga buli mubiri guliko eirizi ayambadde eirizi ebintu tibitegerekeka otya nokuti endimi zeboogera tozimanyi tojja kumanya oba bakutunda oba tebakutunda nze endimi zeboogera nga sizitegeera ngamba kansirike ate nange nga njogera lulimi ki oluzungu lwabwe sirutegeera nze mbeera nga nkugambye n'oba ng'ogenze wali nga yadde nga obadde toli mulwadde n'olwalirawo kubanga ogenda kubeera ng'osirise bw'oti ozuukuka ku makya n'otuula n'onywa caayi n'onywa amata ga mbuzi n'otuula n'olinda kyamisana mu ssaawa bbiri n'oddamu n'olya okulyako tebalina buzibu bo baliira ddala bajjukira bo tibatunda enkoko tibatunda mbuzi tibatunda ki buli omu abeera n'ebibi ejjasi byakulya buli kyalidde jjukira biba bisigala bizaala ate ebintu byabwe embuzi nte byonna byonna byeru ate si bye bintu byaffe bino nti n'oba bizungu byabwe byanjawulo nnyo byanjawulo olaba ekiriga kirina amatako bwe gati tekirina omukira tekirina mukira walayi tekirina mukira olowooza nkulimba toseka toseka tibirina kirina amabina bwe gati amabina agasingako olubuto eno waggulu abanono musajja gwe nojogezeeko obadde ki ebintu byabwe byanjawulo era wali era bangasinga obadde oyina nti nuwammwe kumbi kale tusaa n'okuwayo embuzi nga mukaaga n'endiga nga meka n'otwala oleeta wano endiga ezirina livansi endiga emodola bumodozi bweti ogamba tetwandijikirize uganda bana abantu bakuna balina emize egiri enva kati ate ogamba endiga erina muzeyi wange ziri zisigala eyo ate zo bwe zityo bwe zizaalibwa si nti n'oba ki yenkula yaazo yenkula yaazo bwe zityo bwe zikula nga ziri bwe ziti kyemabega kisingako olubuto eno zifuna hipusi era buziba zitambula olaba nti no omusajja ayisizaamu akagambaako oba tulesa onookasalamu kubamanannedda we soko mbulire amata age embuzi n'agente kaliwo agasinga okuwoma agente gegawoma agente gawoma gali tigalinaamu testi tosaana kutegeera nti onywa amata jasa olaba bulabi nti kyeru olaba langi olaba bulabi nti langi bo tibamanyi n'amajaani kyeki
ate nago si meru nti meru nti nungaga nugaga oba galinga ga gante go gawe galinga amata gota gwe wanu gota demu kawa ngente yakazala aha gabanga gota demu kawa nenga bakagaka mati watademu ya degundi ate go gawe galimu akawomerera ti galimu gundi agagembuzi galimu akawomerera kireka galime yolangirwa amazzi gano go gambe agalinga mukoka nti ebisoro bibanga simanyi simanyi ngugambye nze namala banga nga sinywa na amazzi nga sinywa na amazzi ninga ategege muino kunaba ate omwenge gwa bayino kuoga onywe omwenge gwa bagunywera ebintu bino basalanga edda bino bino abakade basalanga banyweerangamu obo mubisi bibanga ebabibanga ebirekwe nga bakutwala mu kyalo nnyo kuba tulaba aba Nigeria wano abanagana mu zividiyo bakabibaani abali mu bibuga aika bakutwala mu kyalo nga ono gamba nti kati mu Ghana kiringa ono gamba oba wano Uganda bakutwala kifonge eyo nga aluwe eyo gulu munde eyo kalamo jarandi eyo kiri eki ekitundu bali bakiyita bali bakiyita baterinya ndi era bidde nalabanga obufaananyi bw'oŋŋamba naye ng'ano alinga ali mu busiisira we muganda ange ako akasiisira ako essabo lyoli lyali ssabo lyoli twali tutuddewo awo amayumba gali wali tuvaawo ne tutuula waneenu kati awo kasiisira ako walingawo olusozi luli eri kati olusozi olujjukiramu nze essimu yange eno bwe ngikwata nsika ebiri eri mu lusozi kati omukyala n'aŋŋamba ndo sobolo tulako wali tusobolo tulako wali katine tutulawo kane bandetera omwenge gwabo nintandika okunywa kaninga majja kusika lulyo olusozi katadewe natulawo oli natandika okubira amasimu ninga makati wano mu kifo kya ku recording direct kande recording lenga wane eno ni mbenga ali kubyange kati nga njagala kusika audio eri eye nga njagala njisike je mu simu yange wane eno kati nga nsika lulyo olusozi naye akasiisira ako ssabo nkugambye buli magaga yine ssabo buli maka gayine ssabo buli maka buli wotuuka wonna wonna bayine ssabo bayina ebintu byabwe tewola kye kiri kye ngambye bagamba toyina kufuluma kiro oyina okubeera omwo nze golawa naye nafuka ne mucupa n'ecupa baaba simayina kumanya cupa yajjula naye ng'omusulo gukyaliyo afuka mukacupa katono cupa ennene zino ziringa zaalwenzuuli neza bbiri lwaki wali onywedde ebintu bingi wali okoze jjukira n'owooba ozuukuse buzuukusibwa oti toyagala kwenyeenya ebintu wabweru bitambula kati ng'osibye osibye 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 omusulo guganye kati omusulo ate gwali mungi ngamba sirina kyakola ne nguteeka mu cupa omu n'ate ku makya nga saagala gufulumya nga bandaba ne nguyisa mu ddirisa eddirisa lyali ligula ninguyisaawo kati bampa amazzi nti nunaaba amaaso nze ninkwata ebbaafu jjukirawo amazzi bo bagateeka mu bbaafu ogenda onaaba amaaso kati nze nayita eriwe nateeka ecupa yange ey'omusulo nempita eri mmanyo ninkwata ekicupa ekyo ninkiyiwa mu kinya we ninkireka nekitandika okutonyawo kyokka nesigala nga nnaaba maaso bo nga bali eri nga banywa caayi jjukira gw'ozuukukira mu caayi ozuukukira mu mata ntegeeza walinga omuganda omutuufu weebuzaabuzanga afuka anaaba okitegedde nga ndi awo ebintu byansobera naawe ebintu byansobera embeera yankyuka nako navaayo nga sibitegera navaayo nga ndoa kulwala nze bukyambawo nze nkubuulira kino nze bukyambawo kya maama wange anzaala okubeera ku nsi ya mukama kuno nalwala nga nyina emyaka ena nejjuzi we naddamu okulwala lwala ebyo nga ndaba obukoowu nga ndaba ebintu byendya olubuto olunnumye mukadde anyambyeko oyo nampita namutabani nga ndaba ampisa bulungi neŋŋamba kinaye byonna byonna byampisa bulungi nga temuli nga temuli ene wakomyewo noŋŋamba nti olina emboozi gy'olabye mu nnaku zino endonoze wakabeera wano e Uganda emboozi bbiri olina we waŋŋambye eyali akuba bulooka nasinka n'akawanga n'akakola atya eyali akuba bulooka njagala abatulaba mutegenya amatu ebigambo bino bwe tubanga tubinyumya kuno kumukutu kuno temubitwala ng'agamba nti nwabiyita emboozi z'abafu bikiniki twabikoowa njagala muwulirize bulungi era ekintu kino mukitwale nga kikulu abantu be tulaba nti nw abagenzi oba betuyitanga abafu abantu abo
bayina amaanyi. Amaanyi ago ge babeera nago gwe gotasobola kulaba ng'oli mulamu. Bo bayina amaanyi agasobola okutta abantu abafamire bonna ate nga bo baafa. Ekisookera ddala tulina omuvubuka mukwano gwaffe ali awo ku munaana Gayaza Road. Omuvubuka oyo twakubanga naye endongo. Omuvubuka oyo bwe yakula n'atandika okukuba bbulooka. Bali bamuyita Emma. N'atandika okukuba bbulooka ku munaana awo. Bwe yatandika okukuba bbulooka, abantu abamu baba baziise, abantu abamu abasinga bagamba nti kale ab'edda babaziikanga naye ng'ogenda kwesanga ebijja nga tebabizimbye. Kwegamba nekifuukira ddala nga nnimiro baki okitegedde ebbanga we liyitawo ettaka mukoka na biki. Kaakati omuvubuka we yali akuba bbulooka ze nga mutamiivu. Maye kati abakubi ba bbulooka abo olumu bateekamu kayaga bakola ki banywa omwenge bwe bati. Omuvubuka we yatemanga ettaka ng'atema atema ettaka akubye bbulooka ze atunze era akyaliwo ku kibanda kye. Atema bbulooka kati lumu agenda asima ettaka ng'asangayo Kawanga. Kati bw'asangayo Kawanga ng'akajjayo ebbanga litali lya wala wayiseewo ndowooza emyezi ng'ebiri. Kati nga bw'ajjayo Akawanga ako ng'akateeka wali mabbali ng'atandika okutabula ettaka lye n'atabula n'atabula. Jjukira wano eno mu kutabula ettaka ng'alina akenge ke akamukolera wano eno emirimu gye. Kati atabula ettaka atabula ettaka w'amaliriza. Kawungeezi asawa nga kumi n'emu akwata Kawanga ako azuŋŋanako ku munaana awo Gayaza Road. Abantu ba bonna bonna baamulaba. Kati ng'azuŋŋana Akawanga kati mbaako ne mukwano gwange bamuyita Stuart. Nga nkubira essimu ng'agamba okimanyi nti Emma yafunye Akawanga ak'omuntu atambula nako. Yafuna Akawanga ko kati kaaliko magumba bitundu birala. Ye yafunayo Akawanga ke yafuna. Ye bw'yamala ofuna Akawanga teyaddamu kugoberera ebirala. Jjukira Akawanga ako kukalwayo. Kasobola okumalayo n'emyaka egiwera yaddaana. Kati ye bwe yakwata Akawanga ako Stuart nga nkubira essimu ng'agamba kalipira okimanyi nti no Emma yafunye Akawanga atambula nako. Konze nimuga yakajjeewa kuba ye Stuart yamanyi nti nsengula ki. Nimuga ye yakajjeewa nti yabadde akubeeyo bbulooka yakajjeeyo naye atambula nako mu bantu. Kati ewe yatambulanga nako mu bantu ng'atambula mikwano gye. Abaga mwe muli wano mwebanga nti mwagala tugulira omwenge n'ono naye yali muntu. Yali muntu nga mmwe. Simanya biki ng'ayogera bingi buli kitundu ng'agenda nako kwegamba yalabira dda nti niye waki. Wamaanyi. Afunye Akawanga kali ka muntu ye waki wamaanyi. Agenda alaga buli omu. Agenda yeewaana ku buli omu nga bw'akoze eki nga bw'akayina. Ate atambula nako kati banne nga bamugamba naye akantu ako wandikazizaayo gy'okajje kubanga ne poliisi eyinza okola ki okukwata ne bakusawo omulambo. Ate kuba musango okutaataaganya eddembe ly'abafu. Okitegedde? Kati Emma atambula n'Akawanga atambula n'Akawanga atambula n'Akawanga. Kati ng'afuna omukadde kale yali kale neiba waawo we yali akubira bbulooka. Kati olwo ng'akatwala agenda katede nga tanaafuna gy'agenda okakola ki kazza. Akyakayina awo ate wali ettaka lyonna yalitemye. Kati mukadde ng'agenda nti n'Akawanga kakateeke mu ffumbiro lyani lya mukadde. Mukadde n'amugamba akantu kano kakole ki kajje wano kaze eje wakajje. Oba si ky'ofuna gy'okaziika okateeka awo. Ate ku poliisi yali asobola atamidde. Bozi awo bakukwata bukwasi. Awo bakukwata. Tulaga omuntu. Okitegedde? Kati Emma waabwe ng'akwata Akawanga ng'akatereka mu kakutiya ng'akatereka. Bwakya ku makya Emma maaso nga tegakyakola ki? Tegakyalaba. Gaazibira ddala. Kati Emma maaso bwe gaaziba n'amala kumpi ennaku nga nnyo oba ttaano. Ng'akyali amaaso nga gakoze ki? Nga gazibye. Kati kali Akawanga. Mukadde n'amuwa amagezi kati mikwano gye bwe gyajja ne gimugamba Emma twakugambye akantu akaze gy'okoze ki gy'owakajje n'ogaana kati olaba obuzibu bw'ofune kati bannu banne ne bakwata Akawanga ako ne bagenda ne bakaziikawa gye yatemye wali ettaka gye yakuba bbulooka kuba ye yabagamba yakajjeewa gye yakuba bbulooka. Kati bo kye baakola bagenda ne bakola ki ne bakaziika niye amaaso ne gakola ki ne gafa. Ne Emma yaliwo eno sayidi zeeno gye baziika Ivan Ssemwanga.
Kayunga. Kayunga saidi zeyo. Nenga akatu. Echo chikubo chine chide nunga de bukoro uto. Kalaji bichi. Kalaji. Ebotuka kalaji. Deni no deno wanga de jinje nukunda hilo. Saidi zeyo. Kakati ema wabwe. Buyatu sao. Nibamu tuwala wa. Mchalo. Olono nibamu tute mchalo. Nibagenda muko lachi. Mujanjaba. Buyatu keri mchalo. Abechika nibaba nyonyola. Ebintu ebyaliwo kati bana bajja naye abamuleeta bwe bamala okunnyonnyola ebintu byonna abafamily ne bategeera nti balina okwegayirira ki akawanga akawanga kati okwegayirira akawanga tebasobola kuddawa eno balina okwogera wali eri boogera ebyabwe ng'abantu ne bagenda oba ne mubasawo babiki emamaso ne gagaana okola ki okuwona n'abeera eyo okumala wiiki bbiri amaaso ne gazibuka n'atandika okola ki okulaba kato mukulaba kumbe jukiro ono ono mufu yali anyize kati mukunyiga kwe ye ema yebo yagenda eri mukyalo bwe bamala okwogera biki biki ni begayira biki biki omufu n'amala nakola ki nata ema nabeera free kati ema nakwate kubo akomawo wa kumunana kati mukomawo kumunana jine mikwano je jayidangamu jine jamutwala nejimugulira bia nti muganda waffe we wale koma wo baba wali ofudde biki biki bogera bingi bingi bamukoledde kapate kati nu yebo yaveri mukyale ngoye yakola ki yazire kayo yajja buzijaso kulaba ku buloka ze nde nalabe ne ku mikwano je we bamukolera wanu kapate nti anyodde biki biki ema biki biki enkera ema naga kati nzira yokola ki kunone ngoye wanu yasoka ne yeba kabulungi enkera naddayo enkera bwe yaddayo eri mukyalo ema bwe yeba katadanga mukuzukuka tadanga mukuzukuka bamulina yebasa aliawo oba yafa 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 lwakawanga lwakawanga olunaku lwali bamuziika twagendeyo mukumuziika olunaku lwali bamuziika abekikaawo ne batabuka atabukaawo ebintu bibatuze tuze bali babiri bali babiri waliwo sister we ni wabawo bane anko we n'atabuka atabukaawo amalusu gamujidde biki biki abantu bonna bonna ne bamanya ensobi yaliwo ne bamuziika ema kuva ku olwo bamuziika ne bamuziikira ddala taddanga mukola ki okulabika naye ng'entabwe yavako kawanga teyali mulwadde kawanga teyali mulwadde kuba ajjukira kawanga kali kaagala asigale wa mukyala aleme kudda eno gye yeewaanira kuba ye kaamunyiiza era singa ema yasigalayo eri mukyalo singa kati mulamu ema n'afiira ddala teyadda muganda wange abafu balina amaanyi bwe twaveeyo tumalirizaawo nina mukama wange yali Sweden yankubira essimu omwaka oguwedde n'aŋŋamba taata wange yafa nga nkyali muto nnyo emyaka ndowooza nga 15 14 naye mbadde njagala kumuzimba njagala kumuzimbira ekijja nga muzimbira ekijja nemusindikira ebifaanani buli kimu nga kirina purayisi nga njagala muzimbire kino ngamba kale naye yali yazimba wano ejjinja alinawo ennyumba awo jjinja nemugamba kale nangamba kati nemubuuza oyagala tukizimbe ddi awo ku simu tukyali ku simu akyaliwa nemugamba wadde oyagala tukikoleko ddi kole nagamba wonna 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 beera ngaoli furi kuba nkimanyi obeera nnyo bize nemugamba kasaba oba nga ompadde puroguraamu nsobola okugatako mupurogulaamu zange nemanya wiiki ki oba nnaku ki nenkubuulya process engeri gyetuzitambuzaamu osooka kunsindikira amanya g'omugenzi details nenkubuulya ne deposit nagamba kakati kansoke njogereko nabaki bafamire nagamba kati nja kuddira nagenaamwerimu ne poliisi okugitegeeza kubinu byakuzimba malaalo tibiriiketetwagenda kuziikula tekwali kuziikula process yaffe yali yakuzimba ki ekijja kati bwe twatuukaawo kati nagenda okulaba nga tankubira tanziramu nengamba musajja wange ekiki ninziramu nemukonako nga wayise wiiki nga bbiri awo wiiki emu ninziramu nemukonako ninga yagambye okwogerako nabafamily agenda kunzira kiki ninziramu nemusindikira meseji awo nankubira kati bwe yankubira nangamba kalipiro maye kiriwo kansoke nkomewo binunu byenyumya byali byaddako kansoke nkomewo tukole ki tugendeyo fenna kuba ebintu bya famiry obimanya ate baagala ate nsooke nzimbe nabali abasenga baliwo ndisiina kuzimba ekijja kimu
Nimugamba muganda wange nze nzimbye bijja kati ndi myaka oba giri meka mpweziza emyaka nga 13. Nze n'oba ogenda ku kijja n'ozimba ekijja kye muti kiyina buzibu. Nti anti bafamire nga bobamanyi bonna bakimanyi engeri gye ndi eno ku kyeyo nnyina ssente. Ate biki biki bagala n'abali basenga mbazimbe biki naye kansooke nkole ki nkomewo. Engamba kale tewali buzibu. Ah, musajja watu n'akola ki n'akomawo. Yatuuka kaseera n'akomawo. Bwe yakomawo n'angamba n'ankubira essimu. N'angamba mwendi naye nkyalina bye mmaliriza. Naye bwe naba mbimaliriza ngenda kukubirako ku lwokusatu tukole ki? Tugendeyo. Kwanza ne mugamba ye ali luddayo oyo gwe tugenda ozimba ali luddawa. Mbwe ali saidiza eyo ng'onaatera okutuuka wa Mbale. Akatundu yakangamba naye nakeerabya. Ne mugamba nti ne mugamba naye bwe tuba tugendeeyo. Lwaki tetugenze na matiriyo mulundi gwe? Mungu baawe ogamba nti tugende. Ate tulabeyo ate tuddemu tukomewo kubanze mbamba nye ebipimyo. N'agamba kale ekyo nakyo kyandibadde kisobola okukola. Naye ate bali bafamire nga bobamanyi naye tebasobola kunnemesa bwe mba ntuuseewo. Kati ngenda soka kuweerezaayoko deposit wa ssente mmeka. Nga ogenda soka kumpayo akakadde ako kakadde kamu. Oba si kyo soka ondeereka akakadde kamu nga n'ekitundu. Kamu oba kamu n'ekitundu. Kwanza nimugamba kati ebifaananyi tewabimpeeza ate ebifaananyi tulina obikolera eno. Oba details tulina obikolera eno. Ate bw'ogamba nti ku lwokusatu tugende ate ekifaananyi kijja kuba nga tekirina fuluma. Kwenaga kati tugenda kola tya. Kwanza nimugamba kati omanyi kiriwo soka ofune ekifaananyi ne details binsindikire. Nze mbiteeka ewane eno bajja biteeka ku ki? Ku takisi. Bitusangeyo. Kati k'olwo olunaku n'ansindikira awo akakadde kamu. Yansindikira akakadde kamu n'angamba bikoleko mangu lwokusatu tukola ki? Tugenda. Ffe tetwagenda ne process ya kuziikula. Twagenda na process ya kola malaalo. Nensitula abaana bange wano babiri ne tugenda. Kati oli kireya ndi wange oyo bwe yalaba nti nu bali balinamu okwekunyaakunya. Kwe kuŋŋamba n'aŋŋamba naye omanyi ekiriwo kalipiro. Abasajja abantu bano bafamire nga bobamanyi. Njagala kusooka kulaba ku taata wange ono. Oba gyali oba taliiyo. Ndyoke tuddemu tumuzimbe. Njagala tumuziikule tusooke tumulabe kuba abeerumaalumiza bbanga ddene. Kati njagala sooka mulaba gyali oba taliiyo. Ko nze ne mubuuza tewamuziikako. Kwe nagamba nti namuziika. Era mu kumuziika anzirako ye musika. Okitegedde? Nze nali ntegeera. Taata waffe n'obulwadde bwamuta byonna byonna nali mbitegeera bulungi nnyo. Naye lwakuba nti neebala ndi nali nkyali ki? Omuvubuka nga nkyali muto. Njagala mmulaba. Nemugamba muzeeyi. Mu kuziikula abafu bano omuntu eyamuziikako tolina kubaawo. Tolina kuddamu kumulabako. Njukira wayogera nti bw'oba waziika ku muntu tokkirizibwa kuddayo kumutunulako. Kwe n'aŋŋamba ffe obuwangwa bwaffe tebubikiriza ebyo bikolera ewammwe mu Buganda. Kwanza ne mugamba tebiri mu Buganda wokawoka ekintu kino kiri wonna. Kubanga omufu oyo mulaba ne munyonnyola mu prosesi yonna yonna omufu emitendero gy'abafu buli kimu kyonna ne mugamba tolina kuddamu mmulabako. Kati ate oyagala tumuziikula omulabe ate tuddemu tumuzeeyo. Yali teyeekakasa nti we waali. Anti jjukiramu kwerumaruma kuli kwa famire. Omanyi famire babaamu balinawo obuzito we bateeka balaba oli omuntu ali ebweru. Babalina omukozesa buli kimu ekiri awo. Kati ebijja asimayo basinga asimayo biki bonna bazimbe bakole ki? Then n'ono taata oli okukola ki? Omuzimbe. Ko nze nimugamba muzeeyi tekijja kusoboka. Naye bw'obanga oyagala nti ntukikole tolina kubaawo. Oba olina okusindika omuntu omulala ajja amulabire. Akulabire. Nti oba gyali oba taliiyo ndee najja kuwa amawulire. Kwe nagamba nti nze njagala kwerabira kuba nze nkoye abantu bano ba famire. Olowooza kiki ekinsitudde okulinnya ennyonyi okuva Sweden okujja wano era y'ono taata wange. Si kye kyandibadde kindeeta nze famire nali nagivaamu. Ne mugamba kale tewali buzibu. Kati bano abaana nimbagaba kati mumanyi ki kye tugenda okola? Tugule ensuulu kuba twali tulinawo ensuulu emu. Nga tugule ensuulu tumukolere ekyo kyayagala. Nga totidde nti ayinza ofuna ebizibu. Ate omuntu omugambye. Jjukira era ly'ekkubo ly'erimu omukyala era omukyala era y'omu nti aminyumyako. Era va kwabo. Waliwo n'omulala eyo yagwira ddala eddalu eyo. Yali mukyala oba emboozi eyo naginyumiza oba yali kakala. Era bye bimu. Kati omusajja we namugamba ekyo nagenda okulanga nga nti nufe obuwangwa bwaffe tebukola ki? Tebubikiriza. Tebubikirizaamu ebyo. Bwekola kintu kye ngambye. Nigamba kale tewali buzibu. Tugula ensuulu. Ne mugamba naye eyo process ssente zeeyongeddemu. Nagamba tewali buzibu nze kiwalimu abadde muze kuzimba. Tuze kuzimba. Kati ate simayo
tulabeko tulabeko tuzemu kireza kubiddamu byonna bwo kati ate naddamu nagula ne kesi nagula ne mitwala 2.5 nagula ye ne kesi netumuzamu mu kesi ate netuddamu netusima entaana endala etegeza mwamujjayo twamujjayo n'alabako naye yenyini najja n'abikulako n'engoye nga mwali n'akaba n'okaba n'atandika n'okwekwata mu nakatambaala naye kati omuntu aba yafango ne ya 15 abantu yakogana gwawo obuso otegeera nti yono ye yalaba amagumba bwe yalaba n'atandika okaba n'atandika okwenyiga akatambaala kati ate bwe yamala okaba naye kwata ku nyindo wano n'agamba mukole ekyewunyisa munnange ne balansi waffe tebaamutuwa wajukiramu ekijja twali tukizimbidde miliyoni zaali 2.7 naye kati n'okugattawo ne ziri process netugattako ziri process zaali za miliyoni endala ezi 2 tuli miliyoni 4.7 naye miliyoni 4.7 miliyoni 1.5 tebaazikola ki tebaazitwajukiramu oli bwe yatandika okaaba teyadda kutegeera okutegeerako kwaviirako ddala ye bwe yatandika okaaba ne bamuyingiza mmotoka jukira yali apangiriza emmotoka ne bamuza jjinja bwe yadda jjinja ffe ne tukola emirimu gyaffe ffe tumanyi nti mukama waffe gy'ali okuba esimu mulala nga yagikwata nti munange ono akyali lindako tanabakubayira bulungi mulwadde lwaddemuuko jasi nga batugamba mulwadde lwaddemuuko naye nga tebanatugamba ki ekituufu naye batugamba omulimu tugumaliriza naye tubadde tusaba kaki kabalansi kaffe ko oli n'atugamba nti munayo manyi kiriwo sindika ebifaanani kuki WhatsApp kuno tugenda kola kitu kya mula ko enaga ndi bwana bateredde sente zo tumanyi nti nagenda kola kofe ne tumuga afe te tuva ku kijja na sente tizina kola ki tezina tuuka oba si kyo wagala sente atenze kuva ku kijja nga tiziri iwo mbanzira mu nchi tema kati anga ga munange sente linda ko ndana bakuterera biki biki kati we yangama ndi nuru ali eri tana bakuterera mulwadde lwadde muko njobongo wange wabukira ddala nintegera kati ono nintegeera kati ono alabika yakoze eki kati ngamba ono mutabani wange omulimugadde nensomanyi kiriwo tugende omusajja ono alabika tanaakola ki tanaaba kuddangulu alina obuzibuzibu kakati bwe twavaayo twamala eno ennaku ezi nnaku nnya mu nnaku nnya ezo simu eyaddamu kunkubirwa nali nyingira bwobanga ng'ogenda kuyingira mugundi mu Lwera bayitawo batya wano mu Lwera maya wano ng'ovudde ku Ikweta akatawuni ako bayitawo batya ku Ikweta kwennyini waliwo akatawuni akaddako Kayabwe essimu ng'egenda enkubirwa nga ntuusaawo we Masaka we Kayabwe awo nga ntuusaawo naye awo nali ŋŋenda kyotera naye essimu bankubira essimu nga ntuusaawo tebankubira essimu bwe bankubira essimu bali bennyini bankubira namanyi sente zikola ki zijja nga wayiseewo ennaku ezi olwo nuŋŋenda eri kyotera ankwata essimu omukyala nga ŋŋamba gyebaleko ssebo konze ne mugamba kale nnyabo naawe gyebaleko enamba mpya sinaba kutegeera ani ankubira olwo nunyimiridde ntudde kiti obuvunaanizibwa bwanyina okuyimira nga manyi nti nukiraya nti ng'amukwata kole n'agamba yegwe mwami kalipiro konze ne ŋŋamba nti yenze n'agamba yegwe akola mbafu konze ne mugamba nti yenze azimba entaana kole n'agamba nti yegwe n'agamba nti waliwo we mubadde mukoleddeko emabegako awo saidi zeene ewaffe eno konze ne ŋŋamba wa n'agamba saidi zeene ewaffe waliwo omwami abadde yakava ebweru konze ne mugamba mwami kyoyo oba nefuula nga atalina kyenkoze ki ky'otegeera nga njagala kumanya kiki kyagezaako kuleeta mugamba mwami kyoba naga mwami we babadde bamuyita mwami Gerard nze nemugamba Gerard neerabiddemu omanyi omutwe gwange guno memory card yajjula kati mwerabiddemu kwe naga Gerard ki naye nga Gerard yeki nkolaki omutegedde naga mwami Gerard abadde yakavako ebweru mwamuzimbirako entaana saidi zeeno ng'okwata ku lwembale nemugamba mujjukidde mwami we bambi baŋŋamba abadde mulwadde lwaddemuuko yali yasigaze kabalansi kange natukira ku nsonga eyo nagamba nti wasigala omubanja esente mmeka kwanze nemugamba munaye ku sente zaffe yali asigadde abanja emiliyoni emu twali tusigale nga tubanja emiliyoni emu n'ekitundu etubadde tubanja mpozi yali ayagala kunyongeramu 2,000,000 gali getwateekamu genereeta gwetwakozesa genereeta gyetwakozesa ekiro na misana
Yale agala kuzinyongeramu zona wamu nizibera milioni emine mitwalo nsanvu. Kwa na government ye. Naye kakati omwami oyo bwe mwatuuka ku kijja kiki ekyaliwo. Ze nimuganga tewali ekyaliwo. Nagamba okakasa koze nimuga munange. Naye kituufu kiri nde ekyaliwo yagamba tuziikule ki? Muzeyi we. Tumuziikula yagala mulabako oba akyaliyo oba baamulya. Kyekyo kye yatugamba. Kyokka naffe ne tumugamba. Taina kola ki? Taina kuddamu mulabako. Naye kati kuva ku olwo bwe yamulabako n'atandika okukaaba n'ayingira mu mmotoka ne bagenda tebadda. Kole n'agamba nti kole n'agamba tewali kirala kyonna ekyaliwo. Koze ne mugamba tewali. Bwe yayingira awo n'avaayo n'agenda. N'agamba kati ogenda tuyamba otya? Koze ne mugamba ate kiki? N'agamba naye mwami Gerard kuva bwe yatuuka eno. Ayita kitaawe, abeera alogota na kitaawe nga bw'akaaba, ayingira mu kisenge nga bw'afuluma, ayingira mu kisenge nga bw'adda mu ddiiro, ali mu vesti, omwami munaye omwami yatufuukira ekiki, ate muganda waffe kuba ajjukira oli yankubira essimu, ye mukyala gwe yaleka mu nnyumba, yamukumira amakaago ye ng'ali bweru, naye nga si mukyala we, waawo nti mukyala we, oba mukyala we ali ebweru simanyi, saddamu goberera ebyo. Kati bwe yangamba nti munaye ayingira mu kisenge nga bw'afuluma, alogota na kitaawe nga bw'akaaba, tabitegeera. Oba ogenda tuyamba otya? Oba osobola okujja n'oyogera muko naye oba n'omukakanya oba ki? Onze ne mugamba tekyatandika mbu bukyaveeyo enkeera. Sawa zagenda okwera sawa nga ttaano awo n'atandika. Naye bwe yakomawo nga mulwadde muuko. Sawa ttaano awo n'atandika okulogoota na taata we biki akaaba biki. Omusajja n'atabukira ddala. Omusajja bwe yatabuka okutuuka ne kati saddamu gobera ebimufaako nze kye nakola. Nenguma nengamba waayi kasente kankaleke. Nengamba waayi bwabanga yagaana okugoberera biri bye namugamba siinaamu ki. Ekitegeeza gw'osuubira obuzibu bwava kuddamu kusuubira bwekiri sikusuubira sanero kankubulya ekinabafu bano balaba. Omufu ye muntu asobola okeera ku makya omuntu n'alaama ekintu ekituukirira. Towulirako emboozi y'emmotoka gye bakugamba eyali emu. Gye bakuggyewo. Batugambye abantu baali bayaaye baali balimba bulimba. Baali balimba batya lwaki baleeta omwana gwe bagamba nti yajjo gijjawo. Namiwulidde nja binoonyaako. Ngoloza oli yagenda okulama nga muntu mukulu n'agamba nti n'omwana wange yali gijjawo. Lwaki bwe baze okimanyi nti bajjangawo mmira ne bagizzaawo. Okitegedde? Nze nyina ebbaala gye manyi wano eno gye baagizimba gye sobola kwogera erinnya. Toyogera saagala nanyini bbaala kujja wano kugamba nti ate mugobye bakasitoma abantu. Okimanyi nti n'ebbaala eyo baagizimba nga kuliko kwalingako ebijja byaliko ebibiri. Oli yagulawo ye bwe yamala ogula n'asendawo busenzi. N'asenda amaguma n'agateeka ku sinotraka n'agatwala. N'ebbaala yali yamaanyi nnyo. Nnyo naye kati tebasobola kutunda yadde cupa ttaano. Lwaki emizimu gyagoba abantu? Naye ng'ate ebbaala ekyali mpya tenaana nakuweza na myaka ebiri. Ekisenge bwe baazimba omufu omu bwe baazimba baamunoonya n'abuula ekisenge ekyo batabula eggaali bbiri eza omusenyu gundi emu akasawo kamu naye ekisenge oli bakizimba kiggwa. Bbaala y'amaanyi. Yali yasanyawo bbaala nyingi. Bayimbi bonna nga webayimbira nga tolina wakuyita ng'ekuumibwa n'okuumibwa. Naye kati tosobola kuyingirayo ng'oli muniigiina. Naye kati n'ecupa ttaano tosobola kugigulawo. Be bafu. Omufu bw'akeera nga ku makya. Kati oyo oli omwami ayinza kuwona atya kuba teri kintu kitaliiko ddagala naawe. Muganda wange. Emboozi ya Emma yawona atya? Gy'osoose okunyumya? Yafa. Lwaki omuntu bw'omugamba ng'okola ekintu n'atakikkiriza ate gwe oba olina ekisipiriyensi yaakyo n'atakiwuliriza osuubira kiki ekiddako? Simani. Oyo omwami siina ddagala lyezi siri mu ssawo.
obulombolombo bw'abafu eyafa eyamuziika toddamu kumulabako bw'obanga okikkiriza kikkirize toddamu mulabako nze nange kaabe maama wange ndi nibagenda musengulawo waali sisobola kukola ogwo mulimu n'abaziika bonna tebasobola bano abaziika nga bw'ogamba nti n'omuntu nazze kuziika gwe tolina buzibu naye ŋŋamba bano abafamire musaayi gumu bano nti abadde maama wange eyanzaalira ddala oba abadde taata wange eyanzaalira ddala okitegeera tolina kubaawo nti ate bano basenga nga balinawo kale akakwate famire y'emu okitegedde esimaya muganda wa muganda wange esimaya biki tolina kubaawo kati gw'osuubira oli eddagala lyekyeki kubaana oli omukyala saddamu ku following ebyabakwatako oba yawona ate nomunange bonna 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 bali mu kkubo lye limu naye bonna basama abasama bateekamu bonna basama n'oli yali musama kajanja njagala kulaba ku maama wange njagala kulaba ku ki jjukira bw'atuuka ye n'akolakoko kasente ke ayagala akola ekintu ekirungi n'ate kiyambako n'omuzimba n'otagoberera biri wajjukiramu abantu abamu babasiba emizimu kati ate ayinza okuba ng'abadde ng'ali awo nga taata we nga tamuloosa ng'obanga oyinza okwesanga bafamire nga tabaloosa okitegeera kati oli ye n'abamu n'ekirowoozo ekigamba taata wange ono alabika baamulya taata wa maama wange ono alabika baakola ki baamulya nze bukyambawo ndayira ku nsi kuno agakatonda mugulu nga katonda andaba ndayira wane naga katonda nga ndaba nziikudde abafu n'abafu kisangangako omufu nga taliiyo ebyabasezi tebiriiyo sikikkirizangako nti n'omusezi gy'ali ali omufu akiwakanya akiwakanye agambe nti n'oyo ayogera bibye ffe waffe twasangako omuntu ng'alya bwe bati ne bwe bati nze kyemanyi omulamu ye bamulya omulamu ye bamutematema ne bamulya naye ono omufu ali mutaka nze kyesobola kukkiriza kubanga nze ndudde nga nziikula abafu sirabangako omufu nti nutaliiyo era mmala nimbasangayo bonna benziikudde nziikudde abafu bangi ntawanyiza abafu bangi ku nsi kuno naye siziikulangako mufu ninsanga taliiyo oyo jasi ndowooza bw'aba agamba nti njagala kulaba ku maama wange jakulaba ku taata wange bw'abanga yamuziikako bw'abanga kyagendera ayagala kutabuka mutwe ffe tukikola kasanze bwompa sente zange ate nze mba nkugaanirako ogwa oli kiraya nti wange lwaki mba nkuwakanya mulimu omuntu omulala gwosobola kuadvisinga nomwamu advise nakkiriza mulimu abakkiriza mulimu abakukkirizaamu ze nyina abantu bangi abanzikkirizaamu naye wabaamu abatonotono omu babiri ababa n'empaka nti kola kino kola kino naye ate jjukiramu nze mulimu abamu mbatabukira omanyi lwaki mba mbatabukira abamu bagamba nti n'omusajja oyo mukambwe nnyo omanyi lwaki oyagala nkola ekyo kintu ky'oyagala nange kennyini njagala nkola ekintu kyemmanyi okitegeera okola omulimu omulungi ekitegeeza nyina okola kintu kyemanyi naye kati gwe bwoba oyagala nkolera ekintu ky'oyagala ekitegeeza gw'obadde okimanyi lwaki wandiise ng'okimanyi wandiize n'okikola ki n'okikola naye nze bwe mba nga nsazeyo ninga nti nomuzeeyo omanyi kiriwo wantukole bwetu ne bwetuti tukyuseemu tukole bwetu ne bwetuti kino kyekigenda okugyayo omulimu wajjukiramu bwe nkolera omulimu omulungi ogenda kumpa n'emirimu emirala okitegedde naye kati oli bwe ŋŋaa ti nomunaye tetumuziikula wamuziikako oba si kyo funa omuntu gw'otuma ajja amulabe ajja akubuulire nti no gyali oba taliyo nti nedda nze sibikkirizaamu nze njagala mulaba agala kwerabirako njagala kwerabirako ebintu ebimu ebyo ekituufu kiri nti abantu abamu balina okubikkiriza nze mbaddeko eyo saidi ze wali eri olaba ng'ovudde kajansi awaddako abayita batya bwebajjaawo bwebajja waliwo ebijja ebiri awo waggulu awo ng'ogenda kudda eno ku St. Lawrence bagiyita batya waliwokitende aa eno waggulu eto waliwo ekikuba ekyambuka eyo waggulu awo waliwo senti oba bikyawo waliwo omwami gwe nagenda okukolerako ekituufu kiri nti mulimu abantu bensobola okusiima muganda we mukyala we yamutta muganda we yata mukyala we muganda we gwe nagenda okukolera bino byo mubyogera ate yaŋŋamba era oli rayiti nakubyogera abantu babimanye omusajja oyo yakolanga wamu ne bbandi n'abalagadi okitegeera muganda we ono yantwalayo era nti wange muganda we yeyafa naye mukyala we yeyamutta mukyala we abeera mpereerwe
Nsegera ye yamuta seriously completed. Kati nze kyemwebaliza ko kiri kintu kimu yanyinyonyola buli kimu ekigendawo na ngamba tubulire kyokkola. Kuba kyetumanya omukyalo ono ayagala kweddiza bintu binne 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 bino. N'abinyonyola byonna ettaka biki n'enyumba gye yazimba biki byonna n'abinyonyola n'angamba tuyambe tubulire kyokkola. Ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa agamba nti nu kati ono oyinza okundaba mu butono wa naye nondabamu obumpi. Nate nsobola okuadvise nsobola okuyamba. Kubanga nze nyina experience mu ekyo nawe olina experience ku mulimu gwo gwokola. Okitegeera. N'annyonnyolamu kati tukoze tutya. Kubanga ono omukyala tumanya agenda kola kinne kye nemugamba ekyo kintu kyangu nnyo. Omukyala we yajja era yajja n'atusanga nga tuzimba amalaalo n'omwami nga waali ne bajjayo ebijambiya ne baagala kola ki. Mugamba ekintu kyangu nnyo. Ate ky'oba olina okumanya oyo omukyala ekiri agenda kudda. Kyoba mulina okola. Okusula wano batusula eri ewaka naye gy'oba olina okumanya omukyalo ekimuleese wano waliwo neighbor amukubidde essimu nti tuli wano. N'akitegeera nti waliwo neighbor yamukubira essimu n'ajja. Kati bwe yajja ne mbagamba mumanye ekiriwo omukyalo ono agenda kudda ekiro ayina bintu by'alina okukola wano. Emikolo? Ayina emikolo gy'alina okukola wano. Ne mbagamba mumanye kye mulina okukola. Kati ennyumba eno engeri gy'etaliimu ddirisa. Tumenye kuba jjukira yali talina ekisumuluzo ennyumba ngaomukyala nga yetumaliriza mukulu. Omukyala oyo ntagenda kudda ekiro naffe gye twakola ne tusula omu kumbe omukyala yali yakola egondi ekiswa kye mu nnyumba wakolera emikolo gye. Kati bwe yajja n'ayita emmanju n'ajja n'akolerawo eddagala biki biki misana kati ffe gye twakola twasula omu bantu basatu. Naye omukyala ekiro twalaba emmotoka ng'eze naye tetwalaba ng'azewa. Nasaze kuba okujja eno twalaba emmotoka ngeze nejja nepaking ye yennyini naye yajja budde nga bukyali yajja sawa nga bbiri abantu nga batambula najja awo ffe twali tukyalinaawo najja n'apaakinga kuba ajjuke yagenda saawa mwenda saawa nga bbiri awo n'akomawo n'apaakinga awo n'addamu n'asimbula emmotoka ye n'akola ki n'agenda teyadda naye nze nabawa amagezi nembabuulira ekyokkola biki biki engeri gy'oli engeri gye yafaamu engeri gye baamuttamu nembagamba bino bino ate jjukira n'omuzimu gwe biki baagusiba. Ogwo omuzimu gwangu nnyo tusobola gusumulula tugusumulula buli kimu nekitereera kati ebyaddako saddamu naye ye yampuliriza ng'omuntu y'omuntu gw'osobola ogamba ebintu byabwe byatereera byatereera saddamu nakumukubira saddamu nakola ki twasigala yagamba nti awe nanga nyinayo ekitwalo nga nkuteerako be bano abantu be tulina okubeera nabo lika yeggana naye abantu mulekeraawo okuzanyisa obuwangwa. Ekintu ekisookera ddala balekeraawo okunyooma omuntu ekiraamo ky'alaamye. Omuntu aba alaamye ntino kinne kinne kino bakireke nga bwe kiri. Okitegedde? Ebijja ebyo abantu baleme okubeera nga balinnyirira bazanyirayo biki biki babitwale ng'ekintu ekikulu. Mulongoose n'ebijja. Okubirongoosa ly'essanyu lyabwe lyaba ly'abantu ababa beebase. Bali bantu ba mugaso nnyo. Omuntu omufu ye muntu wa mugaso nnyo. Yasobola n'okugulira amakubo n'okola emirimu gyo. Okitegedde? Okulongoosa ebijja ebyo kyekintu kyekintu ekiri simple ate gy'otagenda okugamba nti n'ojja kubeera ng'okola. Kintu ekiri simple jasi lunaku lumu n'ogamba nti kankirongoose kiveewo. Ate sigamba nti no buli omu nti no bw'aba atakuloosezza nti omuzimu gwe baba bagusibye ojja kutankuula n'ebintu by'otandibadde ng'otankuula. Tolowooza nti no buli mufu bw'aba afudde alina okuloosa. Nedda, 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 nedda. Nawe namba y'essimu abaagala okuwa emirimu, kusiba ttalazo, kuzimba bijja biki? Abaagala otuwa emirimu, Kalipyo Tailors and Grave Masters. Otuwe, osobola otufuna ku nnamba eno, 070-33-65-95. Tukola ttalazo wa bijja. Tukola talazo wa mayumba, tusiba tayirozi, tuzimba mayumba, paintingi, buli kimu tukikola. Amayumba ago, bano abali mu kiyumba, abawala abali mu buwala buwa, ffe kasawo ogula matiriyo, tukuzimbirako ntukubanja mpola. Wonna wonna w'oyagalira otusasulira, tuba tukukolerako gwe. Kasawo ogula matiriyo, abaana n'obagulira emmere, ne banga balya nga bwe bakola, ffe n'otusasula mpola mpola tetulina buzibu. Ffe tukola ekyo ky'oba oyagadde. Naye ng'ate olina okusasula. Okusasula ani? Ngamba oyo akuwa emirimu bakugulira matiriyo agamba nja kuzimbira omusajja ate muganda wange nze kalipiro nga sibanja.
Atenze sinyagibwa. Sinyagibwa. Zemba mtegerera ndi ndosobola kunyaga. Kuba ajukira mwe nyumba wetu kirao. Tosa kunga ndi no matiri aja. Atosobola kubula nga ino ga ndi akalipo made mfunye ye kya 5. Jirobe sawa nyumba gire dambula. Tichina uzikwe kubanja hapo loko kuengeza ko gamba. Oshegede. Okay. Kale wale kuda final channel. Be in the know. Mzanelo, we out.